Bayola agamba temusobola mwe nga ba producer musobola kukola nyimba ze. Gwenga gwokyogerako okiggwe producer aluddewo. Maddox eyo yali opinion ye nga yenga omuntu. Nga nze bwe nnaavaayo ne ngamba omuyimbi oyo tannyumira ng'abalala abanyumira. Yali opinion ye nga ye buli muntu abaako nekyakola ki nekyayagala. Ate n'ekirala production music cutting wa Maddox teyali nti tegamba nti omuntu omu akola ekintu. It's a team, eba team ekola ebintu ebyo. So nti music wewe yalimu ba director ba maloboozi, ba producer ba instruments, abakola mixing ne mastering ne programming. So eba team. So wakati bwagamba nti ba producer wa ntibasa kumitinga sana zafu. Maybe na yobo liya utasawa sasula chi. Sente sisobola kukwasaganya bantu ba producer 10 ne bakola ki. Eyo nange opinion yange nga nze. Kyogamba yaggwamu takyalina ssente bakwasaganya mwenna. Oye simanyi oba takyalina ssente naye ndowooza. Nze just bwe mba muwa amagezi asobola okumanya nti baprogramma asobola funa baprogramma bamukolera. Of course nga bakwataganya wanki wamu bulungi naye. Ne baprogramming ebintu ebirungi. Ne bikolebwa ne bitwalira ate mu studio. Endala ezili mu professional ebi mixing kwa ebwe nokola mastering. Wose ovayo waka omulungi. Yeah.